Mani agarabi kide kukala kubanga mwemuli public figure ate mani kidua. Bori ya rinyari yomu ntuo nunga mkwano kwa mganda umutegezi. Lumbu ya gambi uwebe lelemo. Information ni jibabu lidiyo naga wili katugeno gie manya. Nenga gana manya gegaba de kukala orusoka. Nenga ate buri mganda yenango ina business mukabuga nenga business yon nene. Wadeto mani kidua mwuganda. Oinzo chifu wango chiza munda. Katika no gie manya. Omukuru Drake Rubega gwo omuku bantu abasose ku lukarumo Drake Rubega wonna woli mu Kampala nkumanyi gwo omuku bagaga mu Kampala wadde okolera state I don't care kubanga bano bagambye bingi ito bo bakole bato bakolera bagenda kujjawo kuliko John Salamu nawe nkimanyi olimu mukoro gwa state na ye nawe wazze ku lukarumo Bosco nawe koli ku lukarumo Haruna Segawa fun enough ona Haruna Segawa si kitaiwa hamu kigundu Biampuna Godfrey Chirumira Bagale nawo komiyewo Gasta Lenta ke nawo ze Aisha Nabukera nawo ze Mulongo babirie Over HB Plaza Neto Park View Ngebizimbe chimu kitunde mpake nkade chimu kitunde mpake nkade Omulongo babirie nawe wegendeleze entambula yo endia yo botambula nabo nobudde bonyukira mu nabantu botambula nabo kuliko omusajjo ne yefudde kizibu ku social media nga akola diversion Lwasa nawoze Gordon wava muno wekitiibwa mukama wange gwe nkubulidde mirundi mingi nnyo kuba gwe oliko nessaga y'ettaka eriya Equator bajyagala nga bw'oyagala nga bw'olyagala balyagala by all means nakuwadda sekyutalatiyo Okujja kwa mu administration yo simanyi ani personal secretary wo bangabi wegendeza nyo personal secretary wo simumanyi I don't know your personal secretary wo muchalo mukazi ne bangambi tegeza mukuru godo ni wapa mondo yegendeza nyo personal secretary we engeri ya isamu mekwano je jibajize mu office bobato chala mekwano je jimunga jija mu office simanyi Nchia inengeli jata ni soku gubake mikuano jo. Mungeli yowe muenda. Na so paso nosa kutano mwengende zinyone mikuano jo. Nono musajja azoru walele gubaita yanga. Uo mundeba. Ndosa nerebi uzimi bida mukampala. So nawe yanga. Boto oze kulukala leo. Nenga amanya gano kubadeka bachala babiri. Aisha Nabukera. Nomu longo babiri ye. Nanyini HBN Plaza. Mupake nkade. Wepo. Nepaka View Plaza. Eyo eranda we etunde mupake nkade. Nawe mama oba mchala omulongo nawe wegendereze nyo entambula yo n'endya amawulire gonanga bawadde bulungi nyo sagala mugende saategede ne nammwe abatali baamanya nga temumanyikiddwa nga mulina ensimbi mwegendereze eyabalula esiridde ebyange mbyogedde musale video eno mugiweereza abantu abo oba kuliko mukwano gwo oba wa Luganda oba muko mutegeze information eno ebyange bwentu bwembagamba Neymara nebitu ukaonze, nengina nene umulize nga nabi yange, nenga mfundi kila njagala bagamba. Basajja bakulu mwenaba wanga lide Buganda, okuva miaka jensanvu mpako luwana mkatunda chakuwade omokisa woli. Ensije mulimu wade mtu zara, nete munda jite gira ngiri jitambula. Mochisisti mchituita muzabu zofuge, bawa mauli na mafu, bawa kanyi. Mukuru Felix Kulaije omwogezi wa maje navai wa nempa information ngamba ati Muhoozi Kanyirugaba ne kitaawe bapulaninga okuwummuza abasirikale ba UPDF abali ku ddaali aba general n'amadaala amala naye nga mutagetinga nnyo bannayuganda bannakabala badde majago abatakkiriziganya na Muhoozi Waisewo rade runa kulumu amone government bagenda ku UPDF tetese okumuza abasirikale kenda na ye mulukalu afurumye bakufumizako abajasi abali ku dalya jeno na madala manene kubadde luzanga makumi abiri ndoza bafurumizako katjela kubuza
bali akanana akanana mwechinana karazewa era kanana mu akanana mwechinana bebani no olunana no kali kade kende bagina fumia kenda yesu bagina fumia kenda akanana mwechinana bebani bemutasobola kuogera kuteka kutimba manyaka kwe katuwafudeo na ugamba public nchia mleme gendia kumawudega ba bloggers awasomole vya manga tatinda ba gamba tupede tuli woku tuli nda tugamba sisobola kulaba muna Uganda ngafunye information mugenda muta nesi mugamba njia biogera katibuweva yolo wanenange na information yange nengaze information wengifuna nzija nenjogera katinene yoku tababa gana njimaze njiyewo njitadewo katimuteyo nomu Are mwezo chusa na mutanga kule tabijambi. Yambagabi na babi mwja basi likapata abantu. Mwga ndugu yafunde. Mwana ni information. Ni mwge njiri mutuwa mu meeting. Ere no message njaga legendi na wagizu wa national platform wena. Na wagambie buli muntu atuleyo nolo ozante government na bali mu opposition mwumanyi. Ngoje kwa batu chagula nyisenda mwena chenda cha national platform. Bali na mwumuswade. Ngabo otule wone mutesa ku meeting za family ne musebe ni bwatu nalaba tubiyava mu shikoni batula mu meeting batese ebintu ebyo kola binodyo nayi bakaba kabisa kajanja bali muzanyo chenvu demba gamba atamanyi mu 7 mujja kufa batoko kuzika webuze lwaki sawu ya kintu kino kibali bangamba njagala bagamba akanyomonyomo kantu kabinyo abamanyi ebyafa na bisobyo tukimanyi nti banna Uganda bonna beyitanga banna byabufuza bali basinga okutegeera banyoma yo seriti bahabula otabasira mutano wakarekezi nti amacha talina kyasobola due to his physical appearance n'okwemula kuyendamu okwensonyi kubanga lwaki mayisimu na Uganda there are two factors lwaki abaganda abasimu n'okubamalawo ne banna byabufuza abanene akanyomonyomo n'okunyoma the fact is banali abufuzi nabakulembeza abaliko bonna banyoma yo seti bakulo tabasira mutano wakarekezi olwa physical appearance ye enyambala nendabika ye n'obwavu bwalina bamunyoma that's why nti abasse abamaze nga temutegeera you didn't knew this gentleman and up to now you are still doubting this man that's why he's going to finish each and every person who doesn't open his eyes who doesn't open his minds nchita mwanyoma akasajja kano era mwatu you are talking about this cowboy Museveni this command Museveni he's useless the moment we come out of bush we shall finish him is nothing what happened the moment ye achimanya wano yachimanya mumunyoma mwatulanga mu meeting nga muli ba machuwa mu wongo manye byobufuzi yenga atula wali nga atulaga ga okay mwinyoma Bwetu wangu la temuge Ila chovola ba Kamba buli Olutawo beru watu Bwetu la mwesiko mkutesa Babu uza Bwetu wangu la Bwetu wa maroku Bwetu wangu la Hali agendo fuka president Buli abali mu meeting Buli munga atuna kumunde bwate Walu ba Dr. Samson Chiseka Ba Paul Kawanga Semu ogele Bona ba hali wawo Basaji ya wanini Ama nyebe ufuzi Ba hali wawo Bachi hunda chivedi Na munanga bayi tunatakuli Musaji ya suwa gati nzeke akasajja kavane kabagamba bwemba temusobola nze njja kunjaba kulembera bonna batya okwogera tebasobola kulembera ne kavane kabagamba nze I can lead this nation era bakachi bagamba buli omu yasiri katebadda mukwogera emundu ne kwajja bwe batuuka kama nyandi bakanyoma mukunyoma nyoma kwako bali bayingira Kampala bwe kati ne kasindika ekibinja ky'abasajja Abaganda n'abakazi ne babasindika mu Northern Uganda eyo yali direct transfer to hell nkiddamu yali direct transfer to hell kuba kamanya missioni mugenda kajjawo kamanya nti mukanyoma the same thing which is happening right now Museveni bamugamba ati ekiyenje kiri ku State House entebe kipi ku State House entebe kiyise wekiti lwaki yakuba wekikompola negwe ne bwezija nekuwa na information ganti lumbu yakola propaganda lumbu yakola blackmail ekiddako nga babakuba amasasi nga babatabawo obutwa nga mufa nze nga ntudde wano ntu baka bagenda kukola kyo nti nga babatta bagenda kulinyisa emiwendo nga bagamba nga twakava mukulu ebintu bigenda kulinnya beyond repair
nembaga na mafuta tikagenda kudanguru nembaga what is going, what is taking place right now?